Lwaki abakyala abamu balwa mu nsonga z'ekikyala nkiddamu. Lwaki abakyala abamu balwa mu nsonga z'ekikyala iye abaffe. Waliyo eddagala erisobola okuziyiza embeera eno omukazi n'abeera nga talulwa mu nsonga za kikyala n'abeera nga ayanguwa okuzivaamu. Muganda wanyira kusomesa eddagala erisobola okuyamba okuwangulirwa okubeera nga ova mu nsonga z'ekikyala era obeere nga naye wejjanjaba obeere nga wenyumiriza mu kigambo ky'okutondebwa okubeera omukazi era obeere nga tolwa mu nsonga zo. Mukutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi wali already magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange bwobanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era webanga ekunyumidde nkusaba ojjuwe ekigalo era ogisharingire ne mukwano gwo ayina ekizibu kino eky'okulwa mu nsonga. Mukutandikira ddala abakazi bangi balwa mu nsonga z'ekikyala. Oli namala omwezi mulamba ngali mu nsonga z'ekikyala sina kinji ebiri nga tavangamu jebali naye wamala okuvaamu alina wayita emyezi esatu kwena sina kinji etaano nga tagenze mu nsonga za kikyala ngera talwala. Muganda wange wabawo ebikyamu ebireeta embeera eyo. Mukutandikira ddala omukazi waba n'endwadde za infection zireeta embeera eyo oba endwadde z'ekikaba. Kiba kirungi okwewonya okubeera nga olwala endwadde z'ekikaba kuba zigenda kuleetera okulwa mu nsonga oba okuddingana mu nsonga. Ekyokulala nabaana bwebanga yalwala kkookolo oba nga nabaana erwadde kireetera omukazi okulwa mu nsonga era ebiseera ebisinga mulimu omukazi n'alwala leero bwamala okulwala ne wayita ennaku ttaano n'avaamu aye ne wayita weeks bbiri n'addamu. Muganda wange oba toli nnomo. So kiba beta okumanya ti nno buli nnaku ndwala ntya. Ekyokulala malamu ebbanga ki ebbanga ettuufu omukazi lyalibadde nga alwa mu nsonga oba ng'ali mu nsonga ze naku ziyina kuba musanvu ekinene ennyo. Naye bw'oba osusa ennaku musanvu kitegeeza toli nnomo nga ggwe omuntu weetaaga eddagala lino obeere ng'osobola okwejjanjaba ekintu kino ne kivaawo. Ngenda kuwa eddagala erigenda okuyamba okuva mu nsonga zo oba okulwa mu nsonga zo n'olema kubeera nga ate oddiŋŋana oba ne wayita emyezi esatu oba ena ate n'oddamu n'olwala kiba kitutte ebbanga ddene. Ogenda kunfunira ebikoola by'ensujju funa akakalaamu nkiddamu tutandise okusoma eddagala nti ogenda kunfunira ebikoola by'ensujju bigenda kubeera bina naye nga tebiriimu kituli n'ekimu oba nfunye bulungi ebikoola by'ensujju bino ogenda kubiyenga mu mazzi amafumbe. Bw'omala obbiyenga mu mazzi amafumbe ku lunaku lw'osookerako ddala okugenda mu nsonga nkiddamu ogenda funa ebikoola by'ensujju bina ofuna amazzi amafumbe ofuna oba kataasa oba sefuliya oteekaawo ku lunaku lw'osooka okugenda mu nsonga biyenge obinywe tampeko nnamba. Bw'oba nga tosobodde kufuna bikoola bya nsujju bino tuli ffenna osobola okufuna ebbombo ku lunaku lw'osoose okugenda mu nsonga n'olinywa n'olijja kuyamba obutalwa mu nsonga. Kamutasukka kkubo osobola okukafumba n'okanywa era ku lunaku lw'osookedde ddala okugenda mu nsonga ku ggwe alwa mu nsonga. Ekitonto eky'omuddo ngamba ekitonto eky'omuddo nakyo osobola okukifumba ku ggwe omukazi alwa mu nsonga ku lunaku lw'osoose okugenda mu nsonga n'olunywa oba n'obinywa kijja kuyambako obutaddiŋŋana mu nsonga. Tuyina okwejjanjaba tubeere basanyufu era tuyagalira okubeera abakazi. Nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebijjako mugaba, ntunda ebizigo by'omuddugavu ng'oyagala kuba mu chocolate color, ntunda ebizigo ebijjako binnamakula olusolo ebitereza face n'ofaanana ng'ekibebi ekito ekiyiyobwa okuyonkebwa oba ekiyiyobwa okubeera nga bakikuba kiisi mbitunda mbigirako sabuni ne oyiro. Ntunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja
nakubiri obozi na nozi na nebako yito mzinyi we mmana. Ntuna legali ya mazigechara na bagamba lise deza tedika lizari uo miano kubugu meriru wa insano deza infections galantena kubiri obofu nya amazi. Guno musa muza mmana olinywe la mata. Olinywe la weeks bili. Toina kubadi kita kudagala. Olinywe la weeks bili zoka. Unainga muna kubiri obiru otetede. Ilo obira nga amazi ogalabako. Then uo maanori vako nojireke romusaji avirenga ajizina buzinyi. Ntunde lagali ya supalo uko kugwe ayagalo kuwa tomu agaru wa wabiringa tazunga. Akwa agali nyono kuwa. Ntunde lagali ya muwebwa. Muwebwa jira ko echogo norufuno okubira ngofuna sente. Nukubira ngowebwa. Ntunde lagali ya kabina. Itereze bere. Eriagwa. Edagala erija ko mugaba. Erija kenkovu. Mugana wange ntunde lagali yomu kisa. Eriskebi gaga. Ntunda bedroom issues mainly. Era byestatunda nkugambe yosibitunda. Tuwera bila. Nsangiwa chitende kuruguduru ntebe. Nsigadde amanya bampita Dr. Kansi waliro de mu magezi.